yebunda mulamu valero kwagala kusanyuka ebidirira tobimanya ebyenkya byankya salo muziki wamba Tunura tunura, ora baba sigadebo. Tuli batono nyo, okuba tochi, muma soje tulaga. Zikiza sa, na baganda balugera, tinaka zineta. Bamufuwa kanja, yeah. Muje tuzine kundongo, muje tuzine kuchekunda. Ula mungwa leno kwa kala kusanyuke bidiri rato vimanya. Ebincha bincha salo muziki wamba Laba naluluji Yo yo Labo Omumbejja Ulisewa Labo Wengabi Wachika Labo Wembogo Atuse Owe mamba uyo Ase Laba Sanje Uyo Muje tuzine kundongo Muje tuzine kuchekunda Ula mungwa leno kwa kala kusanyuke bidiri rato mimanya Ebincha bincha salo muziki wamba Abente beba bomba tuse Abe bombo malengete Abe guayise we muli Makerere mba kenze mwena Mulago katanga mwebale kuja Kale fene Muje tuzine kundongo Tuzine kuchekunda Ula mungwa leno kwa kala kusanyuka Ebitiri rato vimanya Ebincha bincha salo muziki wamba Uno muziki kwetu sena bolelo kwa kabi Kabi tenja Tuwa galo kusanyusa kote yeka ngomatite Enyimba tulina kumunyo Walala basaba chibu Abandi basaba ntongo Abachala tondeka waka Chogereko muje tuzine kundongo Muje tuzine kuchekunda Ula mungwa leno kwa kala kusanyuka Ebitiri rato vimanya Ebincha bincha salo muziki wamba Kongere Afrigo band tuli wamu no mkulu Moses Matovu mkulu tucha lela twaga tumulina buli aina era producer tujja kusaba oja tuwaye simu emu biri obasatu abantu abaliko babuze kubibuzo bogereko ne mkulu Matovu naye nga bwe tubade chinyamu wano nga tuvudde kumpeo ne tuuza mwami Matovu ekigamba Afrigo chava kuchi era tusaba Nabalabi bafea, banyonyoleke chigamba Afrigo, chaja chicha kubanga mwajituma Afrigo band. Neyaza neyanzege, chigambo eri nyerio Afrigo, tuarija mu Afrika, mubumpimpi Afrika go musically. Netuchi impaya, netuchituma Afrigo, netujamu eri nyerio, eri Afrigo band. Yes, inyabo. So go Africa. Go music. Hey. Africa go musically. Mm. Yeah. Mwemwava kubanga mwajituma Afrigo. Album ya soko watu gambe bali ba mwajituma linyachi.
yalike nyimbe ze zasoka. Nyimba za feza soka twazi recording 9 mukaga. Ano nsambu mukaga. Ze zilize nagambye ze twatuma njatulira omukwano muzibu walulala werabide enyimba ngezo walulumba ze nyimba Afrigo ze twasoko kuba nga Afrigo band album je tubalange ya soka teyali album zali singles buyimba butono buyimba ga bujja buziku obutono ebiseriwe je bayitanga tape no yali 7 inch yali 45 babita 45 bu disk okay nene tuzako album nga kulika Afrigo batuse number 1 volume 1 number 1 twaji Afrigo band uruyimba Afrigo batuse number 1 kubalu no retulina olulala olumanyiddwe nyo Afrigo batuse number 2 ya kakati yao netuja netukuba eyo volume kangambe yo munana okuli amazige nyama kuliko mundeke kuliko kuliko twaitwagalana speed control enyimba ngezo mere siri de ezo zeziri ku music parade number 8 album je twakola lukumu lwenda muchinana mwenda nenga wabelawo abayimbi bafulumia album benyimba nenga nawo benyimba gambo luyimbo olo lwakwato mubabiro lwasingo tutunda kati myaka ejo luyimba kyo lwasinga ngo kwata abantu mubabiro nga mugenze mu Suzana nga mugenze mu White Nile luyimba chawo biserebyo yena agamba nti akube nyimba zonna kati nga amazige nyama mundeke mbere noyo oluyimba nga twaitwagalana speed control enyimba ngeze mere siri de kugazo nanga abantu bakola ki nga bakube enduulu nga tebizibaleka mu ntebe tezikuleka nga otudde okujjako nga amazina wagaleka mu bulwaliro ne bwe tuzikuba olwaleero n'abalala bayomba betuba tetuzikubye nagamba nkoze bubi era mbeera bunnyo nempulya nga bagamba mutukubire ng'olaba omuntu she wedde naye ng'asigadde bambi waliwo akayimba ke kabedde nga ayandika agadde ate nga takawulire naye waliwo ennyimba mwami Matovu zinyangana akubuuzeeko oluyimba lwe bayita nyiikira okukola ssente lwafulumwa mwaka ki oluyimba olwo nze nga nze ndwagala nnyo naye sitera dduulira olwo kyenda Chenda mukaga. Chenda mukaga. Ndozawo jimu eze nyimba. Jimu ya furuma chenda mwena. In fact yoro jimu wana Uganda fetu aso kukola CD. Chenda mwena fetu aso kukufurumia CD. Chali chama nyina yeka tipo chogero liaga uvona nyumi achi. Nebye bisera kukufurumia CD. Gavuli DJ ayagala CD kubange furumia sound notes. Kati 94 twafulumia gym netufulumia music netufulumia ekaze kade 94 netufulumia oluyimba tugenda mu Afrigo music enyimba kwaliko nga munana akayimba ke ukenjogera ko nyikiro kola ebyangala obunani byako madda biveke yo kati bikadde tuino kola Alberto si checho nino joran chali mu kintu ndi mukozi ono kola na yo na kwezimu amanye enkola yange tukoze nnyo na ye mu bife byenjawulo nyikiro kola sen na dala bachala abachala mukole muve mu ebi mbo mwami ya ino kumpa esente mwami Matovu si checho Achitufu, mchala bwakola si chibi. Chiba chirungi. Ati wali atagala kukola nga bichimala galo mwami ya bamuwa. Bambi, oyo na yabe era mundoza ye. Na henga ate ekisinga, boba wekole de. Echibi abachala bwakoze bwakuwa kusenti. Kakata ate lufuka luyimba. Nazi kulangira. Ha ha ha. Banai, na wabamu wami wongo mwaku senti.
Zomwami wange mwosichina kwa tabu. Sente ya chichara. Sente ya mchara nonganzi mu. Nze sichina kwa tabu. Zomwa sichina kwa buzibu. Ela muwa. Kirande wanga antimpaya wakakadenka muwa. Sichina kwa buzibu. Chiba chirungi. Na yate no mwami wakua. Nga wagambie kweora. Sasula mchara wakua de. Ata wale nami ya bata chagara kola. Alberto chochimanyi. Nga bari buku. Besi ya kusendeza abachala. Hey. Ya manyi mchara nga kola. Afuna bukadobabu tano mwezi na bera oyebu zabu za. Na ya bachara abeda bako langa. Bachara kubada tulibakozi. Hey, aba mi mkole na bachara fena. Ndoze tukole. Chiche chalu bato. Hey, chiba chirungi nyo okola. Yeah. Na yenga tuche yongerako maso nebeda. Ndoze ale tunyeko nebi akati. Okay. Rokubanti akade kafeka baka duka. Ninabi emplidao vigena maso ndoze wantu. Banyonyole kwa katini ato tujache ongela yo wali maso. Neanze. Yeah. Tulina album launch jetutegese lwokutaano oluja lwa wiki ejanga 10 na rumu au mu Africana Hotel okutandika kusabire ze kiro au mu Nile Hall. Album launch eyo albumu twajitumye teri mubi kulike nyimba kwa album nyimba 10 na rumu na enga zona tujazi sotora olwo lwa 10 na rumu Friday lyeja omwezi guno. Hey. Okuyingira awasoka mitwalo 10 awaddako VIP emitwalo 2 table oba VVIP ejja kubeera ku milioni 2. Okay. Kutulako abantu 8 ku buli meza ya milioni 2. Kale mujje bangi kubanga tukoze ekintu kino tubadde tuludde siku gama nte tubadde tuyiya naye nga tetukola official launch. Naye bannaffe abawagizi baffe batutuukirira ne bagamba nti bannaye olusi mukubeeyo tasobola kujjayo naye mutukolereyoko ku kintu nga kino na kino kati ne tusalawo ne tugante abawagizi babanga baagalayo ekintu. Netuganti katukole album launch. Netubategekera album launch. Ejo kuberawo kulokutano oluja nga 11 Oktoba. Ku Hotel Africana Monile Hall. Tujja kutandika saa 2 ezekiro. Twagala mujje bangi ekintu kinyume. Tubakubira omuziki. N'ennyimba ezimu era kubanga abafani baagala nnyo n'ennyimba ezo ezedda. Nazo tujja zikuba. Norwecho, ekintu kijja kuba kinyuvu. Okay. Kati mwami Matovu gambi album eyo teri mubi. Kuliko nyimba meka? 10 na rumu. Zona mpya. Muchara Christine ekibuzo kyo doza tukize mu kize wano. Nobuza nti Afrigo eyina ye netukolera yo ku nyimba mpya. Kakati gura buguzi ticket yo oje nga 10 na rumu wali ku Africana mu Nile Hall enyime bya tugenda zisabukulula atenda sabatu aliwo tugenda kubera iyo kati abaya abanagala okunyumya ko nafo tunyumize byaliwo mujje twejukanye iyo shege nakuba yakwejukanya atelanga badi zabo wagizinga bwe basaba ne bagamba bande mutukolere ye kintu fabata sobola kubera nga tujja ku Friday tugenda kubera ku Africana atetwe yongere okunyumirwa ekintu na abantu bambuza noti mwami Matovu tatukonere mu ku dance. Eri mugundi. Aha, bagamba wano. Wano. Nti wandi sabia yaka yimba. Muma seyo, wetu nabando za tusibula, nga tesika Afrigo. Nti obakonele mubu, obuzino, obokona wadio ina, obuzina. Temutumie musindi sasita mi. Utulinde nga tusibula, temusubwa danseyo. Katukonoo.
Modular system, Pimboyo. BBS Terefayina, producer atuwe kumasimu, tunyumie mune kubantu, babuze kumwami Matovu. Mwami Matovu kadansu waka ulide. Ulide. Hey, hata ye mku gani jebatu gambi ye muwane ya exercise. Exercise. Zono umasara masavu, temula abu enkoze. Small masavu undo za mundaba. Alpata sumenye wako messages gabe tukuna kumasimu. Onagambia DJ Alberto, thanks for the show. Hello? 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 Jeba leko sebo? Kale kyo. Olibu telev ku BBS Terefayina. Ndi wana kakene wena. Yes sebo. Hello? Hello? Bana yebo kube simu kendeza ku Terefayina yo oba TV yo jikendeza dobozi. Hello? Kakati. Yes sebo. Hello. Yogera. Kulira. Kakati, njenda na kuli sewa kwa BBS Terefayina pala kuhu na kuwa jepa wa jema mchiko. Yes, sebo. Kira lewa kubili sati kifena kuwe kivutu na kumi na kutamu kukuhu wako kuhu. Echo. Tutamu. Kaya wami matovu kademe. Volume ni album. Album uliye jinja edene. Kwa ukubere nyimba. Nyimba nga mukaga musanvu oba munano oba 10 jetuita album kakati volume tuba tugambye nti oba volume namba emu namba 2 namba 3 kwe gaziba namba za album zetu batukoze kakati fetu akakola album enja kuba ya 2 mu 3 kulike nyimba 11. Okay. Yeah. Doza tufunele simu emo babile simu tuzifunila wamu ebubuzo umayi matobaja bili la mwamu. Hello? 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 Wanji sebo? Hello? Hello sebo, tukulila? Hello? Hello? Wanji sebo? Hello? Wanji sebo? Mwabara kuwele isa? Kale nyabo nawe jebare kunyabo. Kakati mbati nizamanya kangense sara sari. Ye nyabo. Kati mbati mbuta mwami Matovu. Ye nyabo. Kari nayo kumwane ya twala kukitone kichere. Mwebale kuweleza mwebale na kukusa nyusa. Kale nyabo webale kuwela kubibye Terefayina. Chajachi damba tuwe simu endalemu. Ha. Hello? Hello? Wanji sebo. Hello. Kale sebo na ujeba leko sebo. Kale sebo na ujeba leko. Weba leko sima sebo. Weba le nyo weba le dala. Kakati karu sana. Tujabukuba sebo.
All right, ndoza esimu mwai matovu ekibuzo kye bakuzza nti oyinayo ku mwana atutte ku kitone ekyo ekyo. Hey, abaana mbalina abatutte kitone bafuwa bayimba webali nga babo bange of course ba muntu mbwezo bange bambi ndoza nyawe ekibuzo akizemwera ndoza liga sejja kweyongerayo maaso myaka jonna jonna mwai matovu ne wali baumudde abaana webali bagenda kuberanga bongerayo nga bakuba omulere bakola buli kimu naye nga twongera okutangaza ku nsonga ya Toli Mubi album launch. Tickets si bayinza zifuna wa baluwa babuza tickets si zatandisa okutundibwa. Ticket batandika zitunda bogenda ku Africana oja zisangayo bogenda ku Club Obligato wali ku Bombo Road. Edda twaitangawo mu Bumuli. Ku Bombo Road yao opposite Novik Hospital. Oja zifunawo. Yeah. Kwe gamba ndoza abantu mukitegedda tabasaba ticket. Tikati ordinary mitwalo 10 joka mitwalo 10 joka emeza bukadde bubiri joka na mitwalo abiri mitwalo ebiri joka muje tuchakale muje twejuka nye bisere ebyo musuzana wali nga tuchakona omuzike kunenga ra ensonga yakadde nainga tunaba kusibuloba producer basoka batu wakadansi obatusibulira ddala. Tujja kusibulira ku kadansi. Olwobudde bannange. Mubadde balabi balungi ku BBS Terefayina. Nga buli jomu jya kumira ku Sunday ate Sunday jja abantu be mutungo, abantu be mutunga wa okumugezi ba. Tugenda kubera we tugenda okukolera Twaliwo. Abantu mbakunge mukungane awo tunyumyemu. Biki ebyaliwo ebiseera byammwe bye mukungane. Buli omu gamba munno mugezi ba. Mutunga we tugenda okubeera atenga bulijjo amannya sigadde di Omumbejja Sera Sebugwawo mwana w'omwami Yohana ne mukyala Vero Sebugwawo wali Esho Masaka Mama Kimberly Verona Laika Mami Moses Mbado sibula ku bantu bannaffe abawagizi baffe abali ku Terefayina BBS mwebale nnyo mwebale eddala era nga bannange mujje nga 11 awo mu Hotel Africana nga 10 na rumu Friday lyeja muje tubasosotele albumu ya fe mpya Teri Mubi mwebale nyo mwebale tara omukama abe namwe. Yes, zensigade DJ Alberto chinechikarengera chikuba wali ku Mugis Sunday eja era twaliwo fenna tujja kuva wano n'ebikamera byonna banaye muje ku Mugis Sunday eja 13. Wabwani no mkolo ngo ya gale ndongo Amster Sounds Weli. Eba kubile nyimbe mpia nekade ne DJ Alberto. Moses Matovu ya sabi ya kaimba. Na ya kaimba kapia pia mune. Umanyi. Ye mugenyi tulino kwa respecting acha ya gara. Kaikana kaimba. Ya gambi agende agenda kubibia. Ndori tubibie. Itala nyama. Kwa speaker. Bina nyama. Nyama ya limba. Dalanyam, nyama ya banda, nyama ya gumbi, dalanyam. Yo, this be your soul. Mila lo dislo pe. Ale tamborize. Le boss von Barrié, na mula. Engero dislo pe. Ale tamborize. Duvida tira kurumbi. Rajab Duwani. Tu as une photo? Buka Kingo. Esto se como que? Tu as une selfie? Ego Dide. Ego Dide. Lodicia. Ego Dide. Ego Dide. Ego Dide. Ego Dide. Kati Ekula. Magali Abepa Alanyam Nyama ya Yolo Nadej Dubi Nyama ya Paris